Olugero lwe tugenda okugira olwaleero luyitibwa nkalabanda. Edda ennyo ku kyalo ekimu waaliyo omusajja eyawasa mukazi we era baazaala omwana omu ne bamutuuma Nkalabanda. Nkalabanda yali mulungi nnyo era baamwagala nnyo. Bwe yakulamu omwana ono yatambulanga ne nnyina buli we yalaganga. Bwe yabanga agenda okulima nga bagenda bonna. Maama we bwe yagendanga okutyaba enku era nga bagenda babiri. Ne bwe yabanga agenda ku luzzi era teyamulekanga mabega. Olunaku lumu kitaawe wa Nkalabanda yagendako ku mulubaale amulagule ku bulamu bw'omwana waabwe oyo nga bwe bulibeera mu biseera eby'omu maaso. Omulubaale yamuwa eddagala lye yassa mu kaliba ak'emmondo n'amulagira kawe omwana ono Nkalabanda era n'amukuutira nti tekamuvanga ku lusegere nti lwalisobola okuwangaala. Taata yakomawo ewaka n'akola ng'omuganga bwe yali amulagudde. Kalabanda ne bamukwasa akaliba era n'atandika okutambulanga nako buli we yagendanga. Olunaku lumu Nkalabanda yagenda ne nnyina okukima amazzi ebyembi. Kalabanda bwe yassa wansi akaliba okututubika ensuwa afune amazzi, akaliba yakeerabira ku luzzi. Baali baakatuuka awaka nnyina n'amulaba nga talina kaliba era n'amubuuza gye yakalese. Ye kwe kumutegeeza nga bw'akeerabidde ku luzzi. Nnyina Nkalabanda yamulagira adduke mangu addeyo ku luzzi akakime. Kalabanda yadduka zambwa n'alekera ku luzzi kyokka aba asitulawo akaliba. Ekizike ekyali kyekwese okumpi awo kwe kumukwakkula ne kimusuula mu kisawo kye kyalina olwo ne kitambula ne kigenda. Maama wa Nkalabanda yakanya kulinda mwana ng'alaba takomawo era yeesitula n'agenda ku luzzi kyokka agenda okutuukayo nga taliiyo nga n'akaliba tekaliiwo, yasoberwa. Ono yakuba enduulu eyasombola abantu nga ne bbaamu omutwalidde. Baanoonya omwana okumala ennaku eziwerako kyokka n'ababula. Ne batandika n'okulowooza nti oba yagwa mu luzzi n'afiiramu. Omulambo ne batagufuna, oluzzi baalugogola naye ng'omulambo gw'omwana waabwe teguliimu. Mu kiseera ekyo ekizike ekyatwala Nkalabanda kyali mu ssanyu eritagambika anti buli we kyatuukanga we bafumbye emmere nga kiwulira enjala ekiruma nga kyewaana nga bwe kirina ensawo eyimba era nga kisuubiza okugibayimbisizaamu singa baba bakiwadde okuzza eri omumwa. Olw'okwagala okuwulira ku kisawo ekiyimba baakigambanga kisooke kibayimbisizeemu olwo ne balyokanga bakiwa emmere era buli baakigambanga nti ensawo esooke etuyimbiremu nga nakyo kiragira ensawo nti kisawo vuga, kisawo vuga, bw'otaavuga enja kkulya. Olwo omwana Nkalabanda eyali nga mu kisawo olw'okutya okuliibwa ng'atandika okuyimba nti twagenda n'ennyaba emuggeeyo Nkalabanda ne neerabirayo akaliba ak'emmondo Nkalabanda ngenda okkakima ekizike ekintutte Nkalabanda nnyimbe ennyabo siyimbe Nkalabanda sirike maama siisirike Nkalabanda. Ekizike buli kisawo bwe kyamalanga okuyimba nga bakiwa emmere kyatambulanga bwe kityo era bwe kyayagalanga okunywa ku mwenge nga kigenda butereevu we baguyiisiza era nga kibagamba nti mumpe ku mwenge ekisawo kyange kibayimbiremu. Buli lwe baakigambanga ekisawo kisooke kuyimba nga era nakyo kiragira nti kisawo vuga, kisawo vuga, bw'otoovuga enja kkulya. Era nga Nkalabanda asulamu akayimba nti twagenda n'ennyaba emuggeeyo Nkalabanda ne neerabirayo akaliba ak'emmondo Nkalabanda ngenda okukakima ekizike ekintutte Nkalabanda nnyimbe ennyabo siyimbe Nkalabanda sirike maama siisirike Nkalabanda. Era bwe kityo nga bakiwa omwenge nga kyenywera. Olunaku lumu ekizike kyali kitambula bwe kityo ne kituuka gye bazaala Nkalabanda. Kyasaba emmere era nga bwe kitegeeza nga bwe kirina ekisawo ekiyimba. Kyalagira ekisawo nga bulijjo okuyimba bw'atyo Nkalabanda mukazi wattu n'atandika okuyimba nti ng'atya okuliibwa.
Abazadde bwe baawulira eddoboozi eriyimba n'ebigambo ebiyimbibwa nga bikwata ku muwala waabwe eyabula ne beewuunya nnyo. Baasalawo okuzuula ekiyimbira mu kisawo, bwe batyo ne bawa ekizike emmere nnyingi n'omwenge mungi, ne kinywa ne kigwa eri kikoowukoowu ne kitandika n'okufuluuta. Baalaba biri bityo ne basooba ne batuuka awali ekisawo era ne bakisumulula. Baagenda okukebera nga ye mwana waabwe yababulako, wamma essanyu ne lijjula okubatta. Omwana baamuggyamu era mu nsawo ne bakiteeramu ebiyinja, bwe kyadda engulu kyasitula busituzi nga kyeyongerayo. Bwe kyatuuka ku bali ebikajjo ne kibagamba nti, mumpe ku bikajjo neeriire, ekisawo kyange kibayimbiremu. Abantu abaali batandise okuwulira ku kizike ekirina ekisawo ekiyimba baakigamba nti, ekisawo kisooke kiyimbe. Ekizike nga kigamba kisawo nti, savuga, savuga, bw'otoovuga nja kukulya. Abantu bonna nga bateze amatu, ekisawo kyagaana okuyimba. Ekizike ne kiddamu nti, savuga, savuga, bw'otoovuga nja kukulya. Era ekisawo ne kyerema. Abantu baalabanga ekizike ekibadde kyagala okulya obuyo bwereere era baakiyiikira ne bakikuba. Wabula kiba kiraba ng'obulamu bugenderera ne kiraajana nti basooke bakisaleko akagalo aka nasswi nga tebannakitta. Akagalo baakasala era abantu bonna n'ebisolo bye kyali kyalya ne bavaamu nga balamu. Era oluvannyuma ne kifa. Nange awo we nalabira.